Minisita bya Mukama yasiimye obusobozi bisaka olw'okufuba okulwanyisa ebikolwa ebibi ng'obulogo, obubbi n'okusosola mu bika ebivuddeko emirembe n'enkulaakulana. Naddala mu bitundu by'amaserengeta n'amasekkati ga Uganda, ebikolwa ebyo gye bibadde biyitiridde. Ate nga bakkiriza Sitaani ayambye okugatta abantu, ate abayambye okubajjanjaba Sitaani, ate okulaakulana bakolera wamu. Bagamba okuzimba ettambiro yandise kkanisa n'essinzizo lyabwe, balizimba nga bakozesa ssente zaabwe n'amaanyi gaabwe. Ate balina amalwaliro mangi ge bazimbye, baana bange basomesezza n'esikiriza. Yayongedde n'abakubiriza okukola n'obunyiikivu okulaba nga banyweza emmere okwewala enjala, ate nga bongera ku nfuna yaabwe okusobola okukulaakulana nga bwe beetaba mu nteekateeka za gavumenti nga PDM n'emyuga. Tukimanyi bulijjo okusaba omukisa, oba osaba obugagga, oba osaba mukisa tetagenda okisanga waka n'obulinzi n'okikolerera. Ate bonna bali wano bwe badde waka atalese sikulu fiizi tagenda zisangayo, atalese aleseyo omwana mulwadde katika kusanga ebimerera nga zimulinzi. Olina okudda ewaka obwavu olese waka ogenda kusangayo. Olina okubeera ng'osaba naawe olina okukola osobole kuba ng'owona obwavu. Mu kwogera ku w'obusobozi bisaka asiimye gavumenti ya Uganda ne Pulezidenti Museveni olw'okukkiriza enzikiriza ye okukolera mu ddembe mu ggwanga n'ensi yonna. Yakiggumizza nti enzikiriza etumbula okukola ennyo, emirembe, obumu era emalamu amaanyi obutali bumu mu bantu okusinziira ku ddiini, langi oba ensibuko. Niko gavumenti ku kiwambu yagamba obusobozi akkiriza abantu busaba akiri baba kulungi. Yabegesa ekigambo ky'omu eddiini zonna zikutambulikiriza egy'obumu baasemerere, gavumenti yasemerere. Obusobozi ateireo kalenda abayikiriza bagayigaku bakora n'amaani kandi bomeezi, bajja kusanga abayikiriza obumu nibo abagayiga muno muno, bagayiga omunsi yonna nibo bakirayo obugayiga ti Pulezidenti. Kandi bajja kusanga kalenda eno tekusolola mu lukole oba ebiro byekusaba bino, ebiro bino iyo kalenda egendera biro by'okwezi, egendera ebiro by'okwezi ebyokwezi bibiro kirateeba kiro ki kyalo okusolola ddiini yona. Ku mukolo guno abantu ssekinnoomu abawerako bawadde obujulizi ku ngeri ow'ebisaka gye yabawonyezzaamu, era nga bamusiimye nga bamukwasizza ebirabo eby'omubiri n'ensimbi ng'akabonero k'okusiima omulimu gwe gwakola mu kutumbula emirembe mu bo.